Mujebali, nsubira muri bulungi obulamu bugamba ki, ebeera lifestyle, mbeera waso Emmanuel Gary Clubsale abeerawo, Rose Construction ebeera ku byakuzimba, ku 0788975 banoonyeko okwatagane n'abate mwogere ebisingako awo about building issues. Njagala tutambulireko esaadi z'erugoba ewa mwana mulenzi Gola Moses. Gola Moses eno yatugambye ennyumba yawedde. Gola yatugambye ennyumba yawedde, baamaze okubanga bagizimba. Ennyumba eno yatugambye kati yagala mukazi bafaani mbale mu bubanja omukazi okumala ekiseera final ennyumba ye. Ennyumba eno ya Gola Moses eri erugoba aba Rock Boom oba Rehab Kola. Kale Rock Boom briefly ba Rehab International be bagimuwa, bagimuwanga jjukira abadde brand ambassador waabwe for a good time nga yalangira Rock Boom akolanga Face of Rock Boom. Naabeeranga ekintu akikwasaganyizaawo mu nsonda ne mu covers like that. Ne basalawo bamwe offer ennyumba esukka mu bukadde 10 gye bamuzimbidde. Finally emaze ebbanga tugenda emyezi nga mukanga bagizimba, bagizimbi paka lwewedde. Kirungi kampani ngezo tuzeetaaganye okuba nga zisasula abantu baffe obwekitegeera. Bw'ofuna endosomenti z'abana Uganda b'abaana basinga obungi ziba zira nga zitegerekeka kunywerako gwenge mabbala na biki. Naye endosomenti ng'eno ey'ennyumba omuntu aba akuwadde ekintu ky'oliragana n'abazzukulu ndi mutuufu enjo n'omugiraba kampani eyo yagikola ki? Yagimpa. Era wano wenyininyini Gola Moses of course aba ne reason okuwagira Rock Boom mu buli mbeera yonna, okubayirawo omubiri mu buli mbeera yonna kubanga eno offer gye bamuwadde mu butuufu. Kampani zino ezeeugana mukole ekyo baserebu mweddiru omuwereko n'enju omwa ekintu ky'okulanga muwereko ekintu kyalisigala ng'alabako amanye nti mutuufu nze Spice nakoleranga Lupaleria bwe yalamaliza yampa kino oba okitegeera naye munange abantu baffe oluusi wanomuganyinde byatabukako ne mukola bye mweyagalidde oba okitegeera. So tujja beebaza bamuwadde enju, nonya omukazi nga bw'agambye nti onoonya wakuwasa saaba ndi agadde okufumbira munonye omusajja oyo Gola Moses mu inboxing kubanga yagambye nti kati saawa yakufuna mukazi buli kimu akikoze kibadde kyetaagisa ntakyana kati kyajula ennyumba bagizimbye ewedde wagenda okuteeka omukyala wali kiriya ndoza kyakimuganya okuwasa okufiirira emabega n'okwana kubanga yinako n'omuzaawo mbu ng'atunulira abakazi ne bafuna embuto ndiyo bayagulekeraawo. So naye nga kati omutatunulira abakazi ne bafuna embuto lwaki tafuna mukazi gwawasa naye ndoza yali agala kusooka kufuna nju aloka abatunuulire bulungi embuto zeeyongere okitegeera. So ye mukulu oyo Gola Moses of Uganda asobodde okubanga ekintu akyakivinga ekyafuna ennyumba okuviira ddala mu bannaffe abo aba Rock Boom nze bawasemanya.